could never hide. Given these riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. The world Era mbadde ekibadde kisinza okundeeta ekikulu kumpa ku magezi watya wensobola okwogera nabo okubeetondera. Kakati kyenyinza okugamba kiri kimu Robert. Abaana togenda beetondera. Lwansonga nti newona beetondera bebagoba tebagenda kudda. Bebasalako omusala togenda kugubawa nti ozibasasule ze babatema. Bebawumuza togenda kubazza ku mutolina maanyi gabaswa bazza ku mulimu. Sigayina. Wabula kino kituwa ekyokuyiga nti ku nsi kuno mukama wo yenna azilonga azitoli wa kika kye aba yeetaaga abawuzi b'akanyama. Kyogereko. Tekirina kye kizza oba weetonze oba okoze eki ekyakoleddwa kyakoleddwa. Wabula gwe genda otuule kikunyigire muli omanye nti wakola ensobi era nti toligiddamu. Okitegeera kubanga olunaku lw'ofulumya ekigambo eri bakozi banno ng'okigamba yenna oba mukamaawo oba head of directors yenna mu company nga kyabulabe eri banno naawe kiba kikutwaliddemu. Oba babagobye oba basaze omusaala manya naawe awo wennyini wokomye. Okitegeera ekintu ekyo? Neyanza naye kyensinza okuyiga abakazi si bangu. Ate mwatu jjajjanga yakiŋŋamba. Yaŋŋamba nti Robert toweesiganga ekitonde ekikyala. Kati nze nalowooza nga bya buto ate kati wenkitegedde. Kati gwe wali mulaavu ne bakukozesa n'olyamu bannenkwe kati bikukyukidde naye kasita oyize kati gwe weekuŋŋaanye ebyokwetonda biveeko tolina gw'ogenda kutaasa mu kino era nawe kenyini teweetaasa kuba kyakutuulamu dda kyakutuulamu. Genda okole emirimu manya ekintu kimu nti ensobi gye nkoze oba gye nakola ngiyigiddeko era sirigiddamu. Okitegeera? Bwe giba mirimu kola mirimu. Bakama baffe babeere wala kubanga boosi wo taba munno. Sengamiri wanje mbadde nnyina ekibuuzo kyange Wamasenga ne ngamba kankibulize ddala. Wamma omwana singa abeera nga talina bazadde azini nga maama taliiwo oba tata taliiwo tebasobola mukolako DNA? Ku nsonga eyo nno neekakasa nti esoboka okukolebwa. Lwakuba ekyetaagisa ennyo omuzadde ono okubaawo kukakasa bivudde mu kulonda. Akakasize ddala nti ekivudde mu musaayi kyekino kituufu si kituufu. Bw'aba wakukomplaininga awo wennyini naye ng'ekyo kisobokera ddala. So kakati Senga ekitegeeza nti ku olwo ataabeerewo tajja kuddamu kubalwa mu baana ba dadi. Muyina gwe musuubira obutabaawo ku lunaku olwo? Kubanga ayize omumanyi abeera mu music we abeera ku studio
Bise naye ennaku zino yafuuka muntu wa kutambula. Senga kati njogeranga musika omuntu yenna ataabeerewo kola olunaku lwa DNA oyo kijja kuba kibulidde, ajja kuba takyabalibwa mbaana ba Kivumbi. Yabange Bise gwe sinnalabako ali wayi. Bise ali mu kunoonya Gomesi naye kati nnaku 2 nga talabikako. Okuva luli lwe yagenda kati ennaku 2. Ali ludda we watuufu. Ayinza okuba ali wa mwami we bali mu kweyagala. Naye nno olaba mwana wange gwe tokikolanga. Si kirungi muli mu kuteekateeka ate n'ogenda ew'omulenzi obeera eyo. Naye newe kasita ekirungi yasalawo naye si kirungi. Senga Tumusabire. Kakati mukyala ensonga zonna tuzoogere ntuzitemaatema bulungi naye waliyo ensonga gye tuleseeyo, ensonga y'emikwano gya famire. Ensonga eyo nkulu naye twali tugisudde muguluka, so okutwaliza awamu mbadde ndowooza nti egenda kugenda kuwuuyibwo osobola okutema okulabika nti obateekateekera bulungi, bateeketeekebwe bulungi, kubanga kyemmanyi nti mukulu wange Kivumbi yalina emikwano, yali musajja wa mikwano, yali musajja akolagana n'abantu, ebitongole, bamasheekhe, bafaaza, babishops, bonna ng'akolaki ng'abalina. Olw'okuba nti teyasosolanga sisuubira nti tusobola okugenda mu maaso n'okwabya olumbe nga emikwano gya Kivumbi tegirabiseeko. Era mu kituufu ensonga gy'oyogerako nkulu mikwano weegiri era ensonga nja kuba nzikolako. Nno n'ekisinga obukulu oba twakolamu ensobi kati mu mikwano egyo mwe muli n'emwami Kiddu. Otunula n'emumbi nti njeena Isoso tu twali badde tubeera naye. Ensobi yali y'amaanyi nnyo kubanga bwe nzijukira Kiddu ye muntu ataavanga ku lusegere lwa Kivumbi na buli kye baakolanga eddakiika 2 Kiddu bulijje. Naye kale kasita obudde tebunnayita njadde bagamba mwami Kiddu ngenda muyita. Kale kakati muyite oba oli awo nga bw'ogambye mu lutuula luno olunaddako tubeere naye, ate eyo osanga alina n'ensonga endala zayinza okuba ng'akola ki amanyi. Aha, weebale kwata mulungi oli otya? Aha, mu luvannyuma olw'okubeera obulungi kiki buzibu kinga todda? Wagenda okukyala wasimbirayo ddala amakanda tolidda? Anti kati wuliriza amapya agaliwo essaawa zino, kuba nze nayogeddeko ne maama alaga nti ayagala kufunira replacement nti wakyala tokomawo kuba agamba mirimu gikola ki nti mingi wana eno gitumenya. Kati oba okyayagala okukola lwaki todda? Awulimba naawe omulimu oba okyagwagala komawo kuba kati ekituufu ize kati tomanyi wano wakabo wabbowa olubo wasirwa kuno banaye wambowa olusimba ndi awo ng'olina gonsakiddeyo nga ngafuna mu bujjuvu naye gwe omuntu wagenda
olinga oweefudde atalidda kyokka ssaawa zino ogamba nti omulimu okyagwagala kati olwo ng'ovudde ne ku ekyo naye mulungi mwana nsubwa ebiboozi by'okukamala obukamazi naddala luno olunaku lwe banyumiza nti bakukwata n'okkiriza bukkiriza gwe n'oteekawo ngenda olumu n'embijjuka n'embwatuka ne neesekerera nzekka naye mwana gwe nkubuli ekyekituufu komawo okuba wano kati waawuubaala tukumisinga okukamala nkale kale Nsanyusa okukulaba. How are you? I'm okay. Tewali kyamaanyi ogamba otyange okedde okunyirira. Ebyo ebintu byange obimanyi. Kutegeera. Leero bodyguard omuleseewo. Ate bodyguard kiko? Muzaffaru ndaba buli saa mubeera muti yakuggala. Mewalma, kyogamba munno kati otuuse ne ku accident emuyita bodyguard. Badde mmanyi wamuwa akalimu. Newalda. Lwaki Muzaffaru tomunjagalira? Niyo kimanyi Muzaffaru akwagala. Like serious. Muzaffaru ebintu bye birala. Kuba nze namunnyonnyola ng'omuntu omukulu. Nendowooza ategedde. Naye yalemwa okutegeera. Okitegeera. Wada nkubuulire. Nze neefuna omuntu anjagala nga Muzaffaru. Omusajja afaayo, akukaabira, afukamira, akuwakira each and everything. Bannange ne bukya nga Musa yakola ebyo. Mbeera sirina kye neetaaga kirala. Mukama wanyamba n'esigwa ddala. Sinnaba kukigaana Ashirat nti anjagala. Kubanga ffe abakazi oba abawala tulina ebintu bye twagala ku basajja. Anti Muzaffaru abirina. Omuntu ng'ali caring, omuntu ng'abeera kuceekingako buli ssaawa, omuntu security wise ng'ayiwawo omubiri. Naye gwe omanyi omuntu okubeera ng'akulwanirira. Bwe kiwulikika muli awo wonnene woba osimba akati. Kaakati kankubuuze. Nga bw'oyagala Musa ne wabeerawo omuntu akola nga Muzaffaru by'akola. Okola otya? Musa kwesiba. Otegedde. Kitegedde. Kati ndeki. Ennyabo otegedde. By the way namukugamba. Mugwanya. Oli Gaye yanzija ebweru. Gaye ali so caring. Ava mu family nnungi. Kugamba security wise. Ye muntu abeerawo n'akulwanirira. Kale kwegamba Muzaffaru abirina nga bwe mbimenye naye ate mugwanya. Amukira. Sokolindeko. Mu bufunze, are you in love with that guy? Ebya serious. That's why you're chasing Muzaffaru. Akabuuza ajjako. Yasukkuluma. Awo nkutegeera. Kibannaye ng'okyaliko ebyo. Ebintu bya bise bituuseewa. Lwakuba nti mami abadde aŋŋambye nnyinza okufuna omulimu omulala. Ogutali gwa bise naye I wanted to know what's going on. Ebya bise. Simanyi bwe bitambula. Simanyi kyaliko. Biri bitya. Kati nkubuuza naawe ombuuza. Ebintu bya bise nabivaamu. Era mbadde njagala kubuuza nti mutuuseewa. Ki ekigenda mu maaso? Ate nange ekindeese kubuuza ggwe ki ekigenda mu maaso ate naawe gw'omugwa mbuuza kati ndi confused. Ensonga zinsusseeko. Awo wetuli. Kale kaninde ebya mami abadde aŋŋambye agenda kumpaayo omulimu omulala. Aŋŋambye muyina emikolo wano
something like Jalumbe. Mami waali n'ebyolumbe olumbe ddwe weeruli naye ate ku lumbe batimba. Wabula sijja kulimba simanyi naye yampise nti wandibaawo omulimu kati kaninde kulira ekiva gyali. Anyway, gyali mugenda kuba mwogera ebyamu. Kale naye baaba ompadde amawulire. Aneti ogenda? Kati kandabe transport. Manyi osanze ndi bize obwa bize bunfu. Aneda taata transport muleke. Kati ate ensonga yankubisizza essimu. Badde nsaba ku nnamba ya Musa. Engeri Musa gye wamutwanjuliramu alabikanga muntu mukkakkamu era muntu mulungi. So njagala twogereko naye twongere okuyunga oluganda. Ffe ne Musa tubeere nga tuli tuti ne famire yaabwe yonna. Ekintu ekyo kyoliko oli ku mulamwa oli ku kituufu. Nze ne taata wa Musa twali nfanfe. Omanyi okuba bwe tuti ekyatwawula ntaana. Yamala kufa ne twawukana. Kuba nange essaawa yonna ŋŋenda. Era naffe taata ku nsonga eyo yennyini yensonga lwaki nziza okusaba ennamba ya Musa tukwatagane naye twongere ddala okukuuma oluganda olwo tubeere ddala nga tuli tuti. Njagala mukwatagane mukolaganire wamu mukuume obwo obumu obutuweesa ekitiibwa nammwe njagala bw'ekitiibwa obwenkolagana. Njagala mukolagana bulungi ne Musa. Abaana saagala munswaze nga ffe twakula abakulu n'abakulu bwe twakula. So namba ya Musa nnyangu yo kandiku. Musa leta ndikuwe. No yino gendo gikopololeko akasima okantereko kusola. Kale taata kagende nkopole ne yanzanyo taata. Kale naye kibadde kindeese. Mwana wange Anet nina ebigambo bye njagala okugamba bya makulu bya nkulaakulana kukyusa bulamu. Mwana wange tandika okulunda embizi. Lunda embizi bw'ofuna yakasente ko kakwata okampeereza ngule embizi nkulundira embizi. Embizi ziri mu ssente. Embizi ekyusa obulamu. Kati awo mbadde ne batya mugagga. Namutunze yavuddemu akasente yavuddemu emitwalo 7. Nekolako buli kimu nendeetako n'abala naleese 6. Kati waliwo ziri mu mpeke yagenda okulira tirimu eri awo alabirire bano banne. So kati mwana wange njagala okwate ssente nkuteere mu mbizi olunde embizi ofunemu. Ekirungi ky'embizi ekula mangu. Kakati batya mugagga abadde mu myezi nga 8 kuba ne birthday y'emyezi 8 twali twakagimala mu weeki ewedde. Walisawo nako nga twakava mu birthday. Birthday y'embizi taata. Embizi eba ne birthday. Kakati olaba abalya mmere omuntu akukolera birthday kakati ate bayita bamulya bikuta. Buli kintu kibaana amazaalibwa. Nsookedde ku ggwe taata okuya birthday. Kati nno buli kimu obaako ky'oyiga oyiga ekipya. So kakati njagala tulonde embizi ofunemu. Okitegedde mwana wange. Embizi evaamu akasente k'amangu okyusa obulamu. Bino ebintu by'embizi temuli kweroga. Just kujuwa kyakulya kyakunywa na kwebaka nga buli kimu ejooga. Kati nze natunze batya mugagga nenfuna akasente nengulako engoye empya nensala akaviiri ne bankolako ne sukulaapu. Oliawo ekizungu ne bamumpisaako mu maaso. Bannange taata batya mugagga ng'ate yakutadde ku mulembe. Ndi mulala. Kale kakati kope ennamba eyo akasima okandikire kusola. Kale kanange njira ntetenkanyiza bano. Manyi ziri mu mpeka alabika agenda kuba wafujjo eri embizi eyagala okulya. Lutaya took what wasn't his to take, left us with nothing but hearts that ache. My own son's spirit won't betray. In his eyes the dawn of a new day. In the fields where memories play, my own son finds another way. Lutaya's wealth brings no sleep, but my own son's dream